Kunkomero y'omwaka oguwedde gavumenti yatandika okuweula ku muggalo, omwali ne ku masomero, abayizi ne batandika okuddayo mu mpalo. Gasibwako obukwakkulizo obw'enjawulo, omuli okussa ebifo awanaabirwa engalo ebiwerako, obuuma obukebera ebbugumu ly'omubiri, n'okuwa abayizi amabanga mu bibiina ne mu bisulo. Abaddukanya amasomero ab'enjawulo bagaggulawo, wabula embeera eno ebanyigiriza bya nsusso era mu masomero. Baliyo kuyamba bayizi butafiirwa. Sekiziivu Edward nga yamyuka omukulu w'essomero lya Ntakeesese Wampeewo agamba nti emisoso gino gyetaaga ensimbi eziwerako okutuukiriza ng'ate mu mbalirira yaabwe tebyalimu. Alimu ne ka kosti akanene ketwali tetegekedde gamba n'okugula temperature gani obumu obwo ogenda bumpima temperature kuba twali tulina okuteekawo obumu obwo obuwerako engeri gye twali tulina ku makya tupima ku dormitories ku lanchi n'olweggulo nga baddayo. So kusobola okukyanguyako twali tulina okugula temperature ze ziwera tusobole okwanguyako omulimu. Sanitizers ekyo Katonda yatuyamba nti twagula ebikola science department yaffe n'ekola sanitizers. Ku nsonga y'okugaziya amabanga agamba tukana okusaba ebizimbe eby'ekimpatiira okusomeramu abayizi okukakasa nti abateeka mu katyabaga kakwatibwa bulwadde bwa COVID-19. Ye twalina okukozesaako ebiina ebimu ebyali binaanye dormitories naddala ku ludda lw'abalenzi tubifuula dormitories. Olw'okuba nti twali tumaze okugendako ku bibiina ebimu twali tulina okuteekawo tent n'ekola nga class ne tusobola okumanaginga social distancing. Ye kyambadde Florence ngono yakulira Cornerstone Secondary School enangabo agamba nti bino byonna bigenda maaso embeera y'omuggalo yakuba abazadde bangi obwavu, ensasula yaabwe mbi nnyo, olwo ssente eziddukanya amasomero ne zibeekubya empi. Abazadde bazibu okufunamu ensimbi kati abayizi baffe abamu tebasobola kujja ku ssomero. Naffe ffennyini ensimbi ezaali zifunibwa olubereberye mu bazadde kati ntono nnyo, tubanja nnyo abazadde ne tulaba nga ensimbi zirwawo okujja n'olwawo n'okusasula abasomesa mu budde. Embeera eno era yabateeka mu katuko okulondamu abasomesa abalina okuddayo okusomesa olwabalaba tere nga bagumiikirizaamu, kyagamba nti abasomesa bangi tebakiraba bulungi. Abasomesa abamu tebasobola kufuna mirimu kubanga twabeeranga nabo bokka abagenda mu eyo kulaasi. Kati abamu ne balumu obwavu kubanga abasinga tebalina mirimu miralo okujjako okusomesa. Ate n'ekirala n'abaana bennyini bonna tebaggwayo, baakumangawo batono. Kyokka basaba gavumenti okuddirizaamu ku bukwakkulizo obumu kubanga bwe bamala okwekenneenya abayizi nga bayingidde nga tewali alina bulwadde, ekyokoya amabanga kiba tekikyakola makulu kubanga n'ebikozesebwa mu kusoma gavumenti bye yabagabira bibeera bizibu okugabana. Kase bamala okuyingira ne babeeramu wiiki nga ssatu tuba tumaze okakasobulamu obwavu ate nga tugenda tubapima buli lunaku. Ate jjukira ab'ekisulo basoma bokka tebeegatta nabaaki nabadde. N'olwekyo nze nsuubira gavumenti yalibadde tutadde n'egamba nti nno ab'ekisulo basobola okuddayo ne basula abameka ababiri ababiri okusinga okusula omwamu buli ku kitanda kubanga kitukosa nnyo. Abaana bakyasula omu ku buli ddeeka kubanga abasiniya tu tebaliiwo, abasiniya 4 ne 6 bonna tebaliiwo. Naye nsuubira August bwe tunaggulawo essomero lyonna nga tulina senior 1 to senior 6 tekijja kubeera kyangu. Alex Kakozo omuwandiisi w'enkalakalira mu ministry eno yategeeza nti waliwo ebisoomooza ebitonotono bye batalabirawo kusobola kubyetangira. Nti bwe twali tukozesa records zetwakozesezza ze records zetwafuna nga tukola tugita data set yali ya mwaka eiseko omwaka mulamba kati bali abaana baagenda bano baana balala so ebibiina ebimu birimu abaana bangi kokusinga abaana betwali tulowo. Nze Dennis Kyobe, Club KDTV.